Sigayiza mboozi yo ssebo Katona wonnuŋŋamye omwoyo naye ate ndabanga wabye weegendereze ng'ogenda. Vidiyo eno ya bwongo si ya feelings. Era mbadde nkusaba feelings zo zisibe ku nkondo ozisikize obwongo. Kye buvuddeko nabagamba nti waliwo enjawulo wakati w'okulowooza n'okufumiitiriza. Omuntu alowooza aba akozesa feelings naye ate omuntu afumiitiriza y'oyo akozesa obwongo. Yeekolera itongwa ge gange musiibye mutyo oba musuze mutyo okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kana alhamdulillah. Naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Nnyongera okubajjukiza nti ogwammwe gwakunnyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli munnayuganda nze ogwange gwakukunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta naye temuntwala obubi mu ya leero temuliimu batembeeta Museveni. Just eyo intro nkiddamu mu ya leero temuliimu batembeeta Museveni. Weewaawo mulimu okukunamya Museveni ng'omulamwa bwe guli. Ndowooza tusimbulire wano. Akawungeezi ak'eggulu bwe navuddeyo ne nkola post ne ŋŋamba nti enkya ŋŋenda kukwatako ku nsonga eno. Nalabye abantu ab'enjawulo mugenda kwonoona ekibiina mu comment section. Museveni mumuwadde omwaganya temukyalwanyisa Museveni twerwanyisa ffekka. Ne neebuuza lwaki odduka nga teri akugoba? Kubanga sinnagambako nti nina omuntu gwe ŋŋenda okutyobola wadde okunafuya, naye ŋŋenda kuwa ndowooza yange oba buwabuzi bwange nga naye bwe wabadde obubwo mu comment section. Kyannaku nnyo nti gw'okkirizibwa okuwa obuwabuzi bwo eri yeekolera oba gwe waaligambye kanneetekeko mu kifaananyi nti ndi mukulembeze ku intaneti ngezesezza bugezesa seegulumizza, naye ate gw'olina olukusa oluwabula omukulembeze mu comment section ku intaneti, wabula ate ye omugjeeko olukusa oluwabula omukulembeze we mu ssetteeserezo. Njagala tubeere ne democracy. Njagala tubeere ne democracy. Mpabula nga nange ondekeddewo omwagaanya oguwabula. Kubanga singa nteekawo comment section, eyo comment section bagiyita ssemateeka, akuwa olukusa okuwabula kyalina okunvuma okukkirizibwa singa oba oyagadde. Kuba singa mba saagala kuwabulwa oba kuvumwa, vidiyo nalitaaninze off comment section. Naye bwe ngiteekawo kitegeeza oyo ssemateeka afuga nti siri wa kitalo okukkirizibwa okumpabula. Naye ate nze wenzikiririzibwa nange okuwabula, ate onzigyeko olukusa ontadde mu kakkeeja ate nga nze nakuwa olukusa olumpabula mu comment section, naye ate nze onzigyeko olukusa oluwabula. Mwami Yoweri Kaguta Museveni gwe tulwanagana naye ayina abawabuzi, wadde nga abawabuzi be ate mwana wattu y'abawabula. Naye okuva lwe kiri nti bali ku musaala gwa ggwanga ssente ya mwi wa musolo era nga bali gazetted nga abawabuzi, naffe tukatubayita abawabuzi. Naye mwana wattu tewaliwo muwabuzi yenna nga memba wa National Unity Platform nga muwabuzi wa Museveni. Tewaliwo muwabuzi wa Museveni nga memba wa FDC va ku bali abakyama. Nentegeeza FDC entuufu. Tewali muwabuzi wa Museveni nga wa CP oba wa Jema, wabula abawabuzi ba Museveni bava mu NRM. Wabula ate gw'oyagala abannuupu baleme kuwabula bannuupu. Lwoya lwa mu nnyindo olina kulwejja wekka, ate era n'enswera ekwagala yeye kugwa ku bbwa. Tewaliwo wa NRM agenda kulaba mukulembezeewo ng'awaba oba ng'akola gwe kyolowooza nti awabye ajja muwabule. Agenda kumuleka tikyo kyakola kye kituufu, era ne bw'analaba abamuwabula agenda bavuma, kubanga kiri kyakola kiyamba ye kwekuumira mu buyinza. Omuwabuzi wo ayina kubeera wamu mmwe. Singa tuba mu kika nga waliwo omusika ayagala kutunda ttaka lya kijja,
meeting etuula okufuna obuwabuzi bw'aba wammamba teva mu baalugave erina kuva mu bammamba kubanga be balumirirwa ekika okusinga ab'olugave. In that wennaayogera obubi nsabye obutanenyezebwa nange ndi muntu olulimi osanga luyinza sseerera wadde nga kizibu kyokka ate nange wenjogedde obulungi n'olaba nti ndi mutuufu tonenya Oweekitiibwa Mathias Mpuuga kubanga kuffa ababiri kuliko anaab'omukyamu oluvannyuma lwa vidiyo eno naye tajja kubeera mukyamu lwa biruubirirwa bye naye ajja kubeera omukyamu olw'okuba yalowooza nti kino kye kinaayamba ku lw'obulungi bw'ekibiina. Ate nange nsobola okuba omukyamu nga vidiyo eno eggwa okusinziira ku by'onaawulira naye sigenda kubeera mukyamu lwa biruubirirwa byange wabula nsobola okubeera mukyamu ku lw'okwagala ekibiina kyange. That's why nabagambye tukozese wano tetukozesa feelings kubanga feelings zizaala emotions ate obwongo buzaala okukkaanya. Okkirizibwa okumpabula, okkirizibwa okuŋŋamba wano yeekowaba kuba comment section nagirekawo ye ssemateeka akuwa olukusa okudemonstrating actually lwe luguudo kw'olina odemonstratinga lw'otakkiriziganyizza nange kyokka ate era lwe luguudo kw'olina okkumbira singa onooba okkiriziganyizza nange naye ate nange ndekera eddembe lyange eriwa eddowooza yange nga nange bwe nkulekedde eddembe lyo eriwa endowooza yo. Tusimbulire wano. Njagala okusooka okwebaza Oweekitiibwa Mathias Mpuuga. Mwenna bannayuganda njagala mwebaze nnyo Oweekitiibwa Mathias Mpuuga. Tukkirize nti Paalamenti emyaka 2.5 egisoose tebangako vibrant, tebangako useful nga mu nnaku zino ez'okubanja bannaffe abaabuzibwawo. Era njagala okwebaza Oweekitiibwa Mathias Mpuuga tukkirize ababaka b'oludda oluvuganya naddala aba National Unity Platform obaliidinze bulungi naddala mu kaseera kano okumye bulungi ettabaaza n'obateerayo ekitangaala ne bajja nga batunula bulungi we bayita oba ew'okuyita awatuufu ne bajja nga balabawo bulungi. Era entasiima ebulaagiwa singa nkeera n'enkulitisizinga Oweekitiibwa Mpuuga ku point eyo kitegeeza saamwagala bwagazi na bulijjo bwe mmuwabula nkozesa bunafu bwe okuyisawo pointi zange ezimusuula. Lwakoze obulungi alina okusiimibwa nga bwe nakikola juzi nga tuli ne Masaaba ne mbaga Oweekitiibwa Mpuuga buli omu amutwebalizeeko omulimu gwakoze ogw'ettendo ogw'okuteeka mulunga oba giyite 4-wheel drive mu kaseerezi kano ke tulimu ak'okubanja bannaffe abaakukulirwa abaabulwako amayitire situmanyi oba baasaawa oba battibwa kubanga omuntu bwakubulako emyaka egyo gyonna oba n'endowooza 2 either yazaawa oba yattibwa. Kakati Oweekitiibwa Mpuuga atadde gavumenti y'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni ku bunkenke okulaba nga tuddizibwa abasibe baffe era atuukiridde famirizi z'abantu ab'enjawulo abo abaabuzibwawo okulaba nga tuzuula ekituufu battibwa oba gye bali balamu. Ssebo Oweekitiibwa Mathias Mpuuga njagala okusooka okwebaza nti omulwadde gwe wakubye empiso atandise okutuuya n'ekitegeeza nti eddagala lyo likola. Singa omulwadde bamukuleetera ng'ali mu kkoma n'omukuba parasetamu n'olaba ng'atandise okudda engulu kitegeeza parasetamu ly'eddagala ly'alina okutambulirako okumuddiza ddala engulu tomuzza kumululuuza. Omusajja Museveni anyigiddwa obulimaawa atuse ku mbeera ekkiriza nti abannuupu bannyiza obulimaawa bannyiza ebitoliro. Kaakati Museveni singa ateekawo embeera esindika delegation ye Muteese kitegeeza omukutte. Sigala kweyo formula
ereetedde Museveni ow'amampaati okugonda. Mwaka gwa 1995 nga General Tito Okello Lutwa ne Bazilio bamaze okuwamba mukama waabwe Dr. Paul Milton Obote bataddewo gavumenti eyaabwe. Arap Moi yabayita mu ggwanga erya Kenya oba East African Union. Yatuuza olukuŋŋaana mu ggwanga erya Kenya yali ekulemberwa General Arap Moi, yali General, yali ekulemberwa Arap Moi by then. Bagende bateese ku ngeri butya gye bamazeewo olutalo mu Uganda. Era bonna baagenda ne mwami Yoweri Kaguta Museveni nga gw'omutwalidde. Mwalimu Julius Nyerere yalimu. N'abakulembeze abalala okuvanga mu ggwanga erya Zambia, Kenneth Kaunda yalimu. Arap Moi yaliwo. Bazilio ne Lutwa baaliwo. Ne Yoweri Kaguta Museveni ne banne baaliwo. Ne bakkaanya nti tuzze emirembe mu Uganda. Era Museveni n'ateekako omukono, Bazilio n'ateekako omukono, Lutwa n'ateekako omukono, Mwalimu Julius Nyerere n'ateekako omukono, ne Moi n'ateekako omukono. Yoweri Kaguta Museveni olwava e Nairobi gwe baali basuubira okusibira eruweero okujjayo amagye nti bannange ceasefire tukkaanyiza. Teyalinda n'oli kuva Nairobi kuba yamusooka okuvaayo. Yalumba bulumbi. Kuba yamanya nti abasajja ekitegeeza wemba kutte babaluma. Kati siina kujjako muliro kigere ku muliro nina kulinnya bulinnya paka bwe yatuukiriza ebiruubirirwa bye. Lwaki ffe tukkiriza okujjako omuliro ng'ate gwe tunyonyoogera tumulabye atandise okuseka? Munsonyiweko munzigirewo abaana kano nkayiseewo. Abantu abakulu nga nze bwe tubeera mu nsonga zaffe ez'ekikulu ez'omu kisenge n'owulira patanaawo ng'alaajana nnyo, olemezaamu bulemeza kuba omanya omunyize ppeesa era oddamu n'amaanyi. Kubanga okulaajana kwe kulinga ng'enduulu mu mupiira. Kiiko afooyo tumwagala nnyo. Buli lwe bakuwaana abawagizi oyongezaamu bwongeza maanyi. Kakati omupiira gufaananira ddala akaboozi k'ekikulu. Munno buli lw'owulira nga nene oyongeramu bwongeza ogamba weewaawo mutuuse we batamutuukanga. Kakati naffe munnaffe alaajanye Nuupu emutuuse we batamutuukanga. Kino kye mukoze ekya paalamenti mumutuuse kye mutamukolangako. Lwaki mujjayo nti bannaye nti aluma enduulu y'okusanyuka tebagidduukirira? Kakati omusajja gwe tulumba akubye enduulu alaajanye, ate lwaki tuzzaako amasaati tuve ku kitanda? Oweekitiibwa Mathias Mpuuga ebbanga lino lyonna mwagaana okuteesa n'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Mwagaana okutuula ku mmeeza y'emu n'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Era omumpembe Yoweri Kaguta Museveni abawandalulusu, abeekokkola, abeevuma. Oweekitiibwa Mpuuga bwe weetegereza ba leader of opposition abavuddeko emabegako ng'oggyeko Winnie-Kiza, naye ab'emabegako baatambuliranga mu nkwawa za Museveni. Ate maama abagulira emmotoka, ate maama abawa obukuumi. Naye obadde wa njawulo, wagaana okutambulira mu nkwawa za Museveni. Ne paalamenti wagigaana okutambulira mu nkwawa za Museveni. Wadde nga batera okwogera ebigambo nti eno ye opposition ekyasinze okuwa Museveni emirembe. Naye gye buvuddeko nabagamba nti abwe tuba tuwa Museveni emirembe, kati then emirembe gimumazeeko emirembe. Kubanga emirembe gye bagamba gye mumuwadde tegye gimutuusizza kutuma Nabbanja abagambe Kibalama gyali. Naye nga Nabbanja Kimbuyege minisita atalina kusaba, minisita atalina buyinza ow'ekifaananyi, alina ne kyamanya oyo wanti. Emirembe gye bagamba gye mumuwadde
Yensonga lwaki ayagala kusindika minisita wo wa security abatuuze ku mmeeza abannyonnyole. In that mbeebaza mwebale butatutunda. Naye ate Museveni si musiru ow'ekitiibwa Mpuuga. Toyinza kuba musiru era omuntu wenna oyita Museveni omusiru gw'ate oli Ssaabasiru kuba bw'omuyita omusiru gwe gwakulemberedde emyaka gwafugidde emyaka 37 si lwakuba omwagala gwe tukuyite ki? Museveni musajja mugezi lwakuba amagezi gakozesa mu busiru. Kakati Museveni oluvannyuma lw'okukizuula nti muganye okuteesa naye, muganye okutuula ku mmeeza naye, akuteze minisita owa security. Singa olaba Katikkiro ng'azze ku mukolo oyo Ssaabasajja Kabaka yabaawo, kubanga ow'ekitiibwa Katikkiro ye Kabaka w'ebweru. Bw'olaba minisita wa security eyalondebwa Museveni n'atuula ku mmeeza naawe oba otuddeko na Museveni. Olw'okuba mwagaana okumiitinga ne Museveni muteese, akuteze minisita we owa security, naye ate olunaamala okumusisinkana public agenda gituma abawogganyi be, nga mu bawogganyi be ennaku zino ndabamu ate n'ababadde ab'omuffe oba ab'omuffe agenda batuma. Nabagamba Museveni yasibeera yasumulula, tebamaze kuteesa naye. Museveni yeefuula ekizibu ng'ate yeddagala, yakuliyetinga ekizibu ate era n'akuliyetinga eddagala. Oba nnaku nga 2 nabadde nkola mulamu aki ne mbagamba Museveni alinga omuzungu. Omuzungu akuwa emmundu nti genda olwanagane ne gavumenti, kyokka nga ne gavumenti ye yagiguzizza emmundu okulwanagana naawe. Ku mwenna gwe basooka okwasa ebinnyo yasooka okuddayo tuweeyo ku ndala. Omusajja w'amaanyi. Omuzungu akulyetinga obuvuyo ng'ate era yayina okubusolovinga. Kakati bwe tunaamala okusisinkana minisita wa Museveni mu kakiiko ka paalamenti Owek, Museveni agenda kutuma abantu batandika okukola statements ezigamba nti twabagamba. Museveni yasiba era yasumulula, abanuupu bapondoose bakkiriza nti Museveni yederere n'ebirala n'ebirala. In that Museveni senga munaasisinkana minisita we mujja kuba musisinkanye Museveni, kubanga Kabaka ne waatatuuka Katikkiro n'atuuka, Kabaka aba atuuse, kubanga Katikkiro ye Kabaka w'ebweru. Kaakati olunaku olwaleero Owek ye Katikkiro wa Museveni mu ministry ya security oba mu nsonga z'obutebenkevu. Mwaka gwa 1995 Obuganda bwagwamu ensasagge. Ssekabaka Edward Muteesa nga mu budde obwo yali akyali kabaka bwe yawaŋŋangusibwa Ssaggavana Cohen n'amutwala mu ggwanga lya Bungereza entabwe. Eva ku Ssekabaka Sir Edward Muteesa abakabaka kuba kati simwogerako ng'eyafa, mwogererako mu budde obwo. Kabaka Sir Edward Muteesa Gavana Cohen oluvannyuma lw'okuleeta ekiteeso, kubanga Gavana Cohen gavumenti ya Bungereza ng'eyali bakama baffe kubanga twale lyabwe yaleeta ekiteeso East Africa okugifuula ensi emu. Tanganyika nga mu budde buno yeeyitibwa Tanzania ng'erina okwegatta ku Kenya yeegatte ne ku Uganda, then tukole ensi emu. Sir Edward Muteesa kyeyava abagamba mulyoka okutwala Uganda kasita mulekawo paati ya Buganda, ffe Abaganda tujja kwemalirira. Cohen kyamunyiiza nnyo n'alaba nga guno gwe muziziko ogugenda okumulemesa okugatta East Africa. N'akwata Sir Edward Muteesa n'amutwala mu ggwanga erya Bungereza n'amuwaŋŋangusa. Tewali Muganda yatuulako na muzungu ku Kuteesa kudda kwa Muteesa. Weewaawo oli Muteesa naye yali tateesa.
wabula abaganda beeyiwa ku nguudo era eyo people power gye yatandikira kyova olaba bwe mpuliriza bano abajejjembukana nti ffe twatandika people power tebamanyi kigambo people power kyeki oba osanga mwakitandikawo mu luzungu naye ekigambo people power abantu basooka kikozesaako mu mwaka gwa 1955 naddala ab'omu Buganda nga Edward Muteesa waŋŋangusiddwa gavana Cohen okumutwala e Bungereza. Tewali Muganda owensa omukopi n'owa waggulu omulangira oba omumbejja yatuulako na Cohen kuddizibwa Ssaabasajja Kabaka waabwe beeyiwa ku nguudo. Abantu battibwa naye abantu baamala ne basinza gavumenti amaanyi eyali ey'abakuumi oba ey'abafuzi b'amatwale. Muteesa n'akomezebwawo ku butaka. Tetwateesa oba bajjajjaffe tebaateesa ku madda ga Muteesa oba ku ddembe lya Muteesa. Baali demandinga no matter what. Yensonga lwaki Polycarp Kakooza omutiibwa ennyo omugenzi yeebake mirembe bwe yali ayiye ekitiibwa kya Buganda yateekamu ebigambo ti abaziira ennyo abatusooka balwana nnyo entalo. Oba osanga yalitaddemu nti abaziira ennyo abatusooka bateesa nnyo n'abalabe nno balwana nnyo entalo. Kakati oli takufunzanga obagaininge ku ddembe lyo, oli takufunzanga obagaininge ku freedom yo. Buli Luteesa wabaako kyowaayo okubaako kyojjayo. Singa Museveni atuteeka mu kattu ne tuteesa naye ku baana ba Uganda abasibiddwa oba abaabuzibwawo katugamba akkiriza okuba tumuwadde ki kuba gwe mugaso gw'okuteesa. Kyenkakasa kye tuyinza okuwa Museveni struggle suubirya bannayuganda. Kyenkakasa kye tusobola okuwa Museveni okutuddiza abo tontabaala sikutabaala bano mbabawa naye tebadda okuntawaanya bano mbabawa ne kino tekiddangamu. Kakati mu Luteesa luno tugenda kuwaayo ki okutuddiza bali? Kubanga nze kye nalirowoozezza ow'ekitiibwa Museveni ye kye yali yagadde tuweeyo bwe butaddamu mutambaala. Ate abantu nga teri amugambako nti okola ki, asibe abalala nga teri amugambako nti okola ki. Kale omanyi Omuganda agamba nti ogutaggwa guboolanya abataka, kyokka ate mu kuggwa tulina kuyitira mu kuteesa. Nga bwe kiri nti ogutaggwa guboolanya abataka, tukkiriza okuteesa n'omubaka wa Museveni. Kabe Museveni yennyini ndi mwetegefu nze nga nze okutuula ku mmeeza ye ndekeraawo okuddamu okumukolokota atuwe abasibe, kuba nze loolo yange mu byobufuzi bya Uganda oba ku opposition kumukolokota nzikiriza kubanga ogutaggwa guboolanya abataka. Naye asooka nzirize Jakana Nadduli, asooka nzirize Rita Nabukenya, asooka nzirize Yasini Kawuma, asooka nzirize Dani Kyeyune, asooka anzirize Michael Kaliika Zigiwine, asooka nzirize Sweet Pepisi, asooka nzirize Naabageesera, asooka nzirize be yatta ku 18 Novemba 2020, asooke addize omwana Masudi Luzige omumwagwe gwe bakuba amasasi n'ayulika n'amannyo okumuteeka mu buzi okuvunda. Musajja wattu ayina amasira bw'atamira ddagala. Waliwo abamuvuma ku TikTok nti kikekenka kavubuka akaali handisaamu. Mwe temulaba nti ndi handisaamu, naye omwana oli yali handisaamu.
asooka kaddiza omumwa gaako. Waliwo omukyala gwe baatemako okugulu baakukubba essasi ate baali kuba ku ggumba nga tewajjanjabika nga balina kumutemako butemi ku kugulu. Waliwo medical student gwe baatemako engalo kirooto kye ne bakitta ekyokufuuka omusawo omutendeke. Waliwo muganda waffe waliwo abadde akonkona tugende mu maaso. Waliwo omuvubuka we twali e Nairobi mu lukuŋŋaana lw'okutyoboola eddembe ly'obuntu. Omwana oyo baamukwata nga bamubuuza muzzaako ki? N'abagamba siina kye mmanyi. Simmanyi kimu nti njagala nkyukakyuka mpagira Kyagulanyi naye nina kutiikinga mutiikinge mu kalulu. Kyekyokka kye mmanyi nti nedda. Omwana oyo baamukuba omusaayi gwa siriimu. Actually, tebaagumukuba, baagumunywesa, baamusobyako 2 times. Okunywesa omusaayi gw'omuntu kyokka ng'ate kulimu akawuka akateeta mukenenya. Frank Sentesa yafa. Ate twali Masaka ow'Ekitiibwa Mpuuga. Kwe kusaba ti nze ndi mwetegefu nnyo tongwa okutuula ne Museveni ku mmeeza ampa abasibe singa asobola okunzirizaawo oba okuzzaayo ebintu emabega. Gwe yakuba eddagala lya siriimu n'aba nga takyalina siriimu. Gwe yaggyako engalo n'aba nga amuddiza engalo ze nga bwe zaali Katonda bwe yazitonda. Ow'okugulu n'addizibwa okugulu kwe. Abaafa ne bakomawo mu bulamu. Okiba nti abo abaafa tosobola kubanziriza. Kati ate tolina nsonga gy'osobola kumpa kuteesa naawe ku lw'abasibe b'olina. Kubanga ne bwe nnaateesa naye ku lw'abasibe b'olina, togenda kukoma kwabo okuwamba. Ogenda kuwamba abala kubanga appetite yo ey'okuwamba ngenda kuba simaze kugigema. Ngenda kuba sigikubye kayiso kagigema. Ogenda kusigala owamba, ogenda kusigala okyatta. Kakati ate nga bo bali abaafa mbambaliddemu olukwe kubanga Jakana Nadduli nali naye ku lw'omukaaga ssaawa 2 ez'ekiro twaliko ku Zoom meeting emu. Jakana ku Mande ssaawa 8 ogw'ekiro n'afa. Naye nga nze omu ku baasemba okuwuliriza ku bigambo bya Jakana ne bwe ndifanga omanyi yakolanga ati era kambabuulire ne bwe ndifanga temulekerangaawo okulwana kuba lugenda kuba terukomye nga kunze era okufa kwange tekuba nafuyanga. Kati eddaame erya Jakana Nadduli lintambulira mu mutwe. So I can sit on the same table with Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni, but on one condition. Before you bring back the prisoners, the detainees, can you first bring back the deceased? Njogera oluzungu nebaagera kunonda ku bwalo bakiraba. In that kitegeeza tetuli willing kuteesa na Museveni oba kuteesa na mubaka we yenna oba kuteesa ku ddembe lyaffe. Sigambye nti Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba ayagala kuteesa na Museveni, naye mbagambye Museveni ye musajja asinga amagezi mu byobufuzi bya Africa ne mu byensajja ttuuka singa tetumwanguyira kuba temudde n'okusinga Hitler. Lwakuba amagezi nga bwe nabagambye agakozesa mu busiru. Museveni ye musajja asobola okutuuka nga tatuuse. Oba Museveni ye musajja asobola okutuuka nga gwe tomulabye nti waali awo. Ono muhwezi gwe mugenda okusisinkana mu kakiiko ka Paalamenti diba lya ndiga naye munda mulyo mulimu engo. Ngo eyambadde eddiba ly'endiga. Engo gye bayita Museveni egenda kujjira munda wano nga mmwe mulaba ndiga.
oba ntegeerekese bulungi bakama bange. Tekyali badde kibi okuteesa na Museveni. Naye singa tunaateesa ne Museveni, baganda baffe tugenda kuba tubasingisizza omusango. Ate nga bawambibwa buwambibwa. Singa tunaatuula mu kakiiko ka Paalamenti akabaga amateeka okuteesa ku bute bwe tufunye ku be baawamba be bataasiba busibi, ku be baabuzaawo okumala ebbanga nga balina abaana abali mu kudaaga, abatakyasoma, abatakyalya, abatakyanywa, nga balina abakyala be baalabiriranga, nga balina bamama baabwe abaali abalwadde, ng'ate bo be baali bamaze okufuuka bazadde baabwe. Singa tunaatuula ku mmeeza mu kakiiko ka Paalamenti, kabonero akalaga nti tugenda kuba twejjeerezza gavumenti okubawamba, ate bo ne tubasingisa omusango. Kubanga ffenna tukimanyidde ddala bulungi nti embizzi singa ebula ku kyalo ne tuzuula nti Eddie Mezaya yagibbye, ekitaawuluzi Chairman Zizinga n'akiyita. Chairman Zizinga abatayise kitaawuluzi kubuuza Eddie Mezaya oba kuteesa na Eddie Mezaya. Eddie Mezaya ngezezza bugeza tonneetikka nvaako. Wabula aba ayise kitaawuluzi kulaba kye bagenda kukolera Eddie Mezaya. Eyabbye embizzi ya mukyala Nakate. Era mukyala Nakate ne bw'anaagamba ekitaawuluzi nti Eddie Mezaya musonyi, Eddie Mezaya agenda kusigala ng'akyabwina okuweebwa ekibonerezo, kubanga waliwo ate n'embizzi ya Posiya ne yabula emabega, eya Namwandu Bukenya yabula emabega, eya Folomeera yabula emabega. Omupya gwe gusala emikadde. Mu buli ngeri Eddie Mezaya aba alina okubonerezebwa. Kakati tetulina kutuula na gavumenti kuba bw'esindika minisita wa security eba gavumenti ekulemberwa ataani Museveni. Wabula tulina kutuula ku kibonerezo ki ekisaana gavumenti, so si yo kutuwa ekyo kye yatuggyako. Singa omubbi ajjeewo n'akusanga ne mukyalawo, mulimu n'abaana ab'obuwala mu nnyumba, n'akugamba bintu tubibbi naye era tugenda kubatta, wabula obutabatta gwe ssebo ddyamu empale weebake ku muwalawo, oba osanga mu bulumi n'okikola wadde ng'okufa kukkira okuswala nzaawo nzita. Singa omubbi oyo amala n'azuuka oluvannyuma lw'okunoonyereza okw'amaanyi, asobola okukuteeka ku mmeeza naye, oba otuula ku mmeeza n'ababuyinza ku kibonerezo ekisaana omubbi oyo eyakweganzisa ku muwalawo. Singa Museveni amala otutuuza ku ttebo n'omukungu wa gavumenti, baganda baffe tugenda kuba tubasalidde omusango. Baganda baffe tugenda kuba tubasalidde omusango nti era ne gavumenti yabakwatira mu mateeka. Tuyina ssemateeka wa 1995 yali mulungi nnyo ng'awooma okuzaama, naye mu mwaka ogwa 2005 najja n'atigibwa n'aggyibwamu ttaamu limiti. Twanyiiga nnyo kubanga ebisanja bya mwami Museveni 2 byali biweddeko, naye nga ate ye awulira akyayagala. Ne tusigazaawo essuubi limu lya age limit ng'emyaka ssemateeka yali akkiriza 75. Naye bwe twatuka mu mwaka gwa 2017 n'ako akawaayiro ne kaggyibwamu. Zaake yakubwa ku lw'okulwanirira ssemateeka oyo, Babbobi baakubwa
ba honorable Semjunganda bani kubanga ffenna essuubi lyaffe ery'okugyawo Museveni nga tuyita mu mateeka lyatulyawo naye kyagaana era twakolima. Kakati olunaku olwaleero singa omusajja akeera n'asiba omuntu oba n'awamba omuntu n'amubuzaawo n'atakoma ku kyakumuwamba naye n'amubulizaawo ddala emyaka 3 nga situmanyi yazaawa oba akyali mulamu okumala emyaka 3 kitegeeza yamuggyako eddembe lye era yamenya ssemateeka owa 1995 agamba nti omuntu yenna anakkirizibwanga okuwagira ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna ky'anaaba ayagala ne munnabyabufuzi yenna gw'anaaba ayagala kasita taabeere muyeekera oba ekibiina ekyobuyeekera. Eyawagira Bobi Wine omubuzizzaawo, tosibye na musibe naye omubuzizzaawo ng'ate teyamenya amateeka kuba kye yakola ddembe erimuweebwa ssemateeka kuba naawe ate ebibiina by'ebyobufuzi tobiweranga singa kyali kikyamu bye walisoose oweranga Kadafi. Kakati bw'okeera n'okwata omuntu ng'oyo n'ompita nteese naawe ku kumunziriza ate nange mba mmenye ssemateeka n'okusinga eyakwata mu age limit ne term limit. Nkiddamu singa nteesa ku muntu eyasibirwa ebweru w'amateeka ate nange mba mmenye ssemateeka ate nze yali badde adifendinga ssemateeka. Kakati singa omwana wo abba enva nyoko nyina n'akugamba banaye omwana wange omwana nti muggalanda naye teesa naye mba mmenya amateeka g'ewange. Nze nina ekkomera ewange, yes se nina ekkomera nyinza obutakuba baana owemudde okubye munno obbye enva nkusiibya mu kisenge olunaku lulamba nga gy'oliira eryo lyekkomera. Siteesa naawe kuba singa nteesa naawe ku kikolobero ky'okoze ate mba mmenye ssemateeka era mba nkuza kiswaswangule. Ne guno omusege gwe bayita Museveni buli lwe gunaakolobezanga ne muteesa nagwo kitegeeza ate nammwe mumenye ssemateeka. Bwe muteesa ne Museveni mbagambye bali muba mubasingisizza omusango kubanga singa muteesa na minisita wa security ku bantu abaawambibwa ate muba munnimbyemu kubanga ku musibo oba omuntu eyawambibwa olina kuteesa na judiciary kitongole kiramuzi naye oteesezza na gavumenti ekitegeeza nti gavumenti yeevunaanyizibwa ku bawambibwa kubattibwa kyokka nga ate under gavumenti waliyo institution abayivu mu nnyambe etegeeza ekitongole. Ekigambo ekitongole kiva mu kwetongola. Ebitongole ebikuuma ddembe bwe biwamba birina kuweereza judiciary, birina kusooka kuweereza kitongole kya prison, then prison neweereza mu judiciary. Era gwe abanja owuwo singa oba wakuteesa olina kuteesa na judiciary nga osazeewo okukozesa formula ya kuteesa ng'olaba entuufu olina kubanja judiciary then yo judiciary nebanja executive nti ffeno batubanja bye tutafunanga. Actually judiciary erina kubanja kitongole ebikuuma ddembe then ebitongole ebikuuma ddembe ne bibanja executive. Kino batubanja bye tuteewola, kino batubanja bye tuteewola. Katugambe mwasazeewo kuteesa ne executive kubanga executive fenna tukimanyi abawambo baye balina era still executive oteesa nayo yabwerere lwa nsonga yakulagadde obunafu bwayo.
executive oba osanga mu nkola yayo y'ebintu yekkirizibwa okuwamba okubaako byenoonyereza but over 3 years throughout 3 years consecutive nga gavumenti tonnazuula musango gw'olina kuvunaana Kibalama oba Ddamulira, kitegeeza you are not worth our dialogue. Oli munafu nnyo, you are not worth our dialogue. Oli munafu nnyo, tosaanidde kuteesa naawe. Olaba weeyita gavumenti erina okukuuma eggwanga eddamba, erina okunoonyereza ku kino, erina okunoonyereza ku butujju, erina okunoonyereza ku bayeekera, erina okunoonyereza ku ki, erina okunoonyereza ku ki, erina okunoonyereza ku ki, erina okukuuma, erina okunoonyereza. Actually gavumenti erina okwedifendinga, erina odifendinga eggwanga, erina odifendinga bannayuganda, erina obbakuuma, erina okunoonyereza ku kino, erina obbasaggulira, erina obuvunaanyizibwa bungi ku bannayuganda obukaddaana. Ku Uganda etudde ku square miles mmeka, naye nga gavumenti eremedde okukola conclusion ku kunoonyereza kwayo ku Kibalama ne Ddamulira, ebaweereza judiciary, kitongole ekiramuzi. Eyo gy'obanja dialogue. They are not even worth our dialogue. Oba osanga mwabazuulamu emize emikyamu, katukkirize nga beerimbikanga mu nnuupu okkuba obweyo bwabwe n'okukola bye bakola oba bye baali baagala. Kale tukkiriza muli batuufu. Naye buli kavuyo akakolebwa mu Uganda kateekebwa ku ADF. Abazungu battiddwa ADF, abaana bawambiddwa ADF, bomu ezikubwa ADF, bomu ekubye Lugogo ADF, bomu ekubye Katikati ADF, bomu ekubye ku CPS ku Total Building ADF, bomu baliradde wa Kayanja ADF, bomu bagiradde mu Bamalaaya. Ne Museveni weesiriwalira naawe leka olimba mu Bamalaaya oli yali ategetinga kiwamba gavumenti. Bomu ekubye mu Bamalaaya ADF. Nga today omukulembeze wa ADF wamukwata mu mwaka gwa 2014 mu December mu ggwanga lya TZ lyo baliyita Tanganyika, wakamuleeta mu kkooti emirundi mingi. Oye akoze ebikolobera ebyo byonna, mirundi gye wakamuleeta mu kkooti sibala, wamulaga n'ensi ye. Abange Kibalama yatujjaani obutujju okusinga ADF. Ddamulira John Bosco gwe babuzizzaawo, ani gwe yatujja atya obutujju okusinga ADF? Kubanga ADF gye bavunaana buli kikolobera ekigenda mu maaso mu ggwanga, boosi mwenye ye baamuleeta dda mu kkooti. Kibalama individual mbagambe kale nzikiriza ayinza okuba alina bye yakola, naye yakola ki ekyo ekyokuba nti ne Jamiru mukulu amusooka aleetebwanga mu kkooti, nga ne Jamiru mukulu lwe wamukwata wayitawo wiiki emu n'omusindika mu kkooti, ate nno weewunye Jamiru mukulu akulira ADF. Akulira ADF erimu obutujju, okutta ono, okukuba bomu, bamutwala mu kkooti ya Buganda Road ey'abantu ba bulijjo. Kyokka ate Machete bamutwala mu kkooti macho. Olivia Rutaya omukyala ng'omulimu gwe yali amanyi kuyonsa baana, bamutwala mu kkooti macho. Oyo gw'oyagala okuteesa naye, oyo gw'oyagala okuteesa naye, oba yakusindikira omubaka we oteese naye. Nandazze naye leero tetugenda kukwata mpola okuggyayo ekinyusi kino. Tuyina ssemateeka owa Uganda, ye kino akyogerako ki? Bwe tuba tulwanyisa omuntu atayita mu ssemateeka, tetugenda kumuyita mu mateeka. Uganda erimu abantu obukadde 4 plus oba 45, obukadde 2 bwa Kyagulanyi akalulu,
obukadde 5 tebwalonda oba ojja kwesamba ali mitala amayanja obukadde nga 5 baana obukadde 5 bwe bwawa Museveni 10 terikyawomu bwekibanga obukadde 2 buno bwawa Kyagulanyi nga bali 30 kangeze bali mu kkomera lwa kuwagira Kyagulanyi ng'era ekibavunaanya kuwagira Kyagulanyi. Singa omusajja anaatufukamiza ne tutuula ku mmeeza emu naye oba n'omubaka we ku bantu 3 buno obukadde 2 tubukuumye tutya? Mu Buganda endegeya bwe zireekaanira ku muti tutema muti gwe zitudde kubanga tutuuka ne tukola okugamba endegeya gye bayita Museveni ewambye okuva nga tennajja mu buyinza ewambye okuva 96 lwe yajja mu buyinza newambira mu G9 newambira mu G2000 newambira mu G2010 kati tuli mu 2020 ekyawamba still ffe tukyaga focus ebeere ku butya bwe tujjeeyo abasibe baffe bano no matter what butya bwe tujjeewo Museveni by always. That's why nabagamba nze sikyalwana na nguzi sikyalwana nnyo naddala litali mu malwaliro sikyalwana na bukenozi nwanagaane Museveni kubanga gwe muti okutudde ebizibu ebyo byonna singa anaakuteeka ku bukwakulizo okuwa bano. How about these 20 millions abawa Kyagulanyi akalulu? How safe they are? Lunaku lumu Honorable Rutamaguzi Pike Ssemakula akola statement abo twabafuulanga saddaaka abali mu makomera nenkulabira abastitching twabagamba n'ebirala. Yes, si lwakuba tetwagala baveeyo era tukola bukubiri. That's why tulabisa buli kiramu but tulabisiza ku protocol zaffe so sibo kututeeka waje balina experience ezombizi tosobola kulwana nayo neyita kuvulunga bisooto. Ssemakula kye yali ategeeza nti naye banaatuwa balinga tuyita mu Kuteesa bagenda kuwamba abalala kubanga appetite yaabwe ey'okuwamba abatabaagala tennabeera satisfied. Bayina ekikeeto kye batannaliisa kikajjo kyokka ng'ekikajjo ekisobola okugjawo ekikeeto ekyo kubajja mu buyinza. Omukyala awaka singa ali kusaba kadde naye nga mu butuufu toyinaamu n'anyiiga obudde obw'ekiro n'oyagala okuyisaako eyo kandi bulala mama nakanca kandi bulala tala nakanca tonkwatako togenda komba ka muntamu sooka ongulire kadde nkuwaako omuntamu tokkirizanga ne bw'olibanga ozirina gaana lemezaamu nti sooka ompaako omuntamu then wamala okukuwaako omuntamu oba osanga nkyomuleetere kadde kuba bw'onaasooka omuwa ssente z'akadde nga nosoose kufuna ka muntamu agenda kuba akusetingidde amateeka okufunanga k'omuntamu era tojja kukombanga k'omuntamu nga tosoose kutuukiriza ekyo kyali baayagala. Kati Museveni kino kyali mu kukola ali mu kututeekerateekerawo bukwakulizo singa anaasibanga abantu baffe bwe tulina okutuukirizanga nti tulina kusooka fukamiranga okubatuwa kitegeeza abaatugonzezza ate aba akyagenda kusiba bangi kuba aba osoose n'omulaga nti yasiba era yasumulula. Bwe kibanga Bobi Wine baamutuddiza emirundi 3 gye bamusibye ewatali Kuteesa nabo nga people power yebanunula mute
kati mmwe ababaka lwaki mwagala muteese n'omukungu wa Museveni ku kutuwa abantu baffe tusigale nga tukozesa people power nti awo we mubadde mukutte defiance we tulina okutambulira. Wenjogedde obubi nsabye obutanenyezebwa. Nange ndi mwana wa muntu nga ggwe. Sivodde Oweekitiibwa Mathias Mpuuga. Mpadde kuwabula kwange. Actually sinakwemulugunya. Kuwabula kwange oba osanga singa mbadde n'ennamba yo. Oba osanga naalikubidde ne tunyumyamu naye zino eddakiika 5 waali zimpadde tuzinyumye. Oba osanga singa mbadde n'ennamba yo ensonga zino naali zikuleetedde nga tuyita ku lukomo lw'essimu. Wengenza obubi nsabye obutanenyezebwa. Nange ndi muntu alina endowooza ye naawe olina eyo ate naawe woolaba nga tokkiriziganyizza nange okkirizibwa okwemulugunya awo ku avenue gye bayita Ssemateeka Constitutional Street eri mu comment section. Naawe okkirizibwa. Tongwa yeekolera ge gange munvugireko programu eno oba vidiyo eno etuuke ku Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba. Era Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba nkutumiddeko nnyo ate era tukwebaza olw'emirimu omulungi gw'okoze effort yo mu kununula abaana bano naye ettaka tebakukkiriza abakutwala okulyanikamu ng'ate oyozezza otukuzza. Kati abanyumiddwa ebirabo muleete Nairobi banange twazzeeyo balegedde eddunda bannange agiraba bizaawo kolera wa bangi ennyinza enkya nnaaleeta bipya.